Banaye nsanyuse nnyo okubalabako, okuddamu olabako bafaani bange. Tuli mu kkubo tujja, temupowa muwanike fulaga tujja. Akati ababi tujja, ali mu katebe kaffe kaveemu tujja. Nga engeri gy'oyogeramu n'ennyimba z'oyimbamu, bagamba oyo omwana emisango gye bamugyeteekako bamulimbira. Bituufu oba si bituufu? Kyoyimba ky'oli oba jasi naawe kweka bwekwesi? Nange weneeraba ndaba ndi ize. Naye era neewuunya olaba emmundu 8 nga zinnonye wano, emmotoka 4. Ne ngamba banonye nze oba babadde babalagiridde Bobi Wine. Ate ne beerabira ogenda emagere ne bajja kuganja ne ame. Nange mu kusooka oyo omuwala we yanvumanga. Nze nange nali mmanyi akola ka content amubuze. Kubanga nze jjukira oba ku social media n'onvuma ofuna attention. Kati nali mmanyi anoonya ka attention bu likes ne bu views. Naye ate nagenda olaba ekintu ate kiri bulala. Ne ngamba kuba nakirowooza nga ne ngamba omuntu eyajjako neewange ng'akaaba avudde ku kyeyo kimusaze. Nangamba mukunji obwana bwange busula ku sementi tebulina kyakulya. Nange saali bulungi. Naye ne mugamba tukoze tutya? Nangamba oba osobola okunkolera ku ka live kuba nze ne wenkola live banvuma buvumi. Olwo bye nayogera simanyi Abaganda, Museveni senga abatta, maama wange senga nfuna Jambia. Ne mugamba kale kankukolera live. Ne mukolera live. Abantu ne bamusondera akasente. Faani wange n'agulira n'omwana we omufaliso, yamuwa omufaliso. Kwekyo neetonda. Netondera bamaama bonna mu ggwanga, netondera bafaanizi bange bonna mu ggwanga, netondera bonna abanjiriddewo omubiri nti yali nsobi, siri kiddamu bannange. Naye nga bw'obigattagatta ensoo givaako 5. Kubanga ate w'ova ku misango era abantu abo ne w'olaba mbeebaza ennyo. Kunja, omukyala yakusonyiye era yagambye yakusonyiye oluvannyuma lw'okubanga nti yatula n'abazadde abamu ku babo. Oba ne ba soda ne hands pro ne batula wansi ne bagamba nti abantu bano tebandisanye kubanga bakola ki babeera mu kkomera because mubadde ba mikwano ate era mukyabeera mwenna n'asalawo kubanga bakaanya n'abasonyiwa muli ebutaala ssebo. Ekyo siki? Kale ku lw'obulungi lw'abatulaba ne bafaani baffe kuba twasazeewo buli kimu kiggwe kati kitwale bwe tutyo ku lw'abafaani bange kuba nabasuubiza tetugenda kuddamu ebyo naye nga essente zonna nga we yali ayagala obugagga era ze batusondera baazimuwadde olw'amaze zimuwa n'alyoka agamba kati mbasonyiye. Naye we yavuddeyo era we yavudde ku kkomera ye yatulese nayo yaddukiddewo n'akola akavidiyo mbasonyiye mukama agamba osonyiwanga kwegamba agezako okuzza emitima gy'abantu balabe nga ye omuntu azibikire kiri era ekya ssente teyakyogeddeko ne bonna ndowooza ne ttiimu bonna baabadde akola nabo nga bakukusa obulimba yabadde ayagala butabawa ku ssente. Kwegamba kati akola akavidiyo akateekeyo bamwebaze nnyo bamutende ekisa weebale bannaaye weebale wabasonyiye ekya ssente ne bataano be baleme mmanya nti yazifunye naye nga ssente ze zonna yakoze eki yazifunye.